Ikumi na mukaga zibura yukuri sawa ikumi ya zuri guru na kurawe tuli msafe ni kufisu wako ba nafewa sunset cooking oil buto mlonji muomu gosani de okulisa vyo necho necho ya garu kusika usari nde okosebuto yo esigika wa sunset cooking oil atenga banafawa wa Axel Uganda Limited bakubu zako agama mboya gara umuli mungu nago nago wetaga agenda wali kawempe kutano kuchizimbe chiliko centenary bank ya kwangu wafuna mlonji girira era nkukowola go mwana mlenzi obo muwala ayagala okusoma kola ku radio kola ku TV kuba bivuga kuyimba kula kulanya talent iyo yagala kukola byanviri oyagala kukanika oyagala kukanika motoka kukanika masanyalaze kukola ngatto kola bitabo abibye nene tukwaniriza ku somero ya Feria Brainstorm Talent Center wa Nechisasi ku lugudo luve bukoto tugamba nti eto mwana obagwe wenene jangu oyigirizibwe osobola okulakulanya talent yo ate osobola okufuna omulimu nga gwe nyini nyini gwe kolera era gwe funira wango oba olya ku talent yo tukubire simu eri 0 5 8 0 5 8 mwabagala okuyiga okukwata emikolo kwa filming and editing ebyo nabyonna tukubire simu 0 5 8 0 5 8 oba 0 7 8 3 5 8 chinana ye Brainstorm Talent Center osobola okugenda ku Facebook page yaffe eriko Brainstorm Talent School obote osobola osobola okujja wano kredi simba nayogera nange kanabe abayirina obubaka ze Robert Kapa nina obuzibumbu nsuza ntunula nakwano muwala nga ngamba mbu alinanze nzeka naye kapa ekyamaze ko emirembe nagenze kwetegereza message yo yakomyawo muganda wange nze medi nina akawala esimu yange kagiteeka mu blacklist mwana nyamba enamba yako iyo kasate omuntu yenna ateeka mu blacklist simu yo mwesonyiwe kitegeeza takuliiko nze Gerard Eruwero noonya nampi Malilian nga yasomerako ku African Outreach Academy opposite Nimrod Hotel ng'essaawa zino abeera Nakaseke bw'aba awulira akubire Gerard ku 0 5 9 4 3 7 nze Gerard yewa obi soya nga obi anonya oji nyamba bulijjo nsindika obaka nga tonyamba nino mwala gwendi naye mukwano naye alabika aina gwe gwanchanga naye nyamba manya amazima oba ayagala nze kuba nkoye ebyekiyaye ezo zisimu zange eyo mwala iyo nza kamukubira omuntu oyo nayamba kaweereza nnyo message omukulu muwando liotya webale kuuliriza empologoma y'eddembe ogamba otya omukyala ku Waltham College eseeta Nazigo ogamba otya mbabuuzizaako n'abayizi abayizi n'abasomesa ba Waltham College eseeta Nazigo mwebale kuwuliriza n'okusomesa yakubira mukulu ono tulabe ekizibu kyekituufu ki wekaseera aweereza meseji nga akolima nkupeereza naye tonfaako mpeereza naye tonfaako nasimye teita eita mutakwata nkwata musajja oyina obuzibu kubira esimu tokwata teyogera aha kale sebo nyonyole ekizibu kyo kitegeere Anamba, ya, harikunze jika.
Donc, je suis un peu plus de temps. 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 Je Eh. Kati omse kati gwoyo gworoza ali ati utegeere otya. Banga libade ngali ndikapo kalambo. Oliya. E banga libade liachi? Oyo mfuta bwana ka gwata abande. Oliya. Eh. Aka si mucha njaina mbili ya wikisa na himwana nze. Hala kutamukua. Kati waga la kuyambe ndia? Ndia lo nyambe muu. Ndia lo ovengo mbuku kondi. Omungambi le kiyala kutinkana. Nde ndaveki oba sufu, ndi oba ndakala ndekala. Nde kibula walija hizo chite. Che nyagaro kumanya gote kero tia nti olija ali. Che chine mete gini. Walo wachari, kwe mkoro. Wantu wegendereza otya? Wanji? Obutakufaako busobola okuba nga buva ku gwe wennyini nga naawe tokyafaayo. Nga ki? Ki ky'oyita buli kimu? Omuwase ne nga mmeka? Anti sene nga mmeka? Mfalo etaanu, kumi. Mbate muteka teka ya kutu wala maka. Mwana, ati pari niko yeye chitali. Kutu ya mwana kapa nga? Kakati mweje mieze satu, wayo yota muko. Emirundi nga mmeka? Gumu. Chechi kuta kwega chechi kunyiza ntu wa yoye tagumu. Mwana ito. Pati kumwa kena mwana na kumukaruwe ya. Wanji? Izo mwana oyo. Hei. Mwana ya musu kaluwe ya. Wada ya kakwa si? Musu musaruwe ya. Umutu waliwa. Masaka. Gwabera masaka kati? Ya hati nilikuluwa. Osoma. Mifacho kusoma ati oli mbi abawala ku laba yo de sala ya kitala oi ne miaka emeka mukaka memeka ali mukaka ati omuwala obwala ali miaka 19 bamuyitani Kali, abeda wa? Abeda mazi. Mazi? Mazi uwele wa kipo mbaka sana. Yee. Kali. Je vais aller nyabo. On a mchala resté. Eh? On a mchala resté. Eh, je vais aller nyabo. Waluwa mwami ndi na ye wano. Angambi eti nkukubire. I know baka wampadde ndi wano mu luweero waneno nga ku Nimrod. Kati I know baka wampadde nti no mbukuletere zendi wa boda. Naye nangamba nti nno nsooke nkubuulire omubuulire erinnya lye oli Cloud. Ali oyo. Agaye boyfriend wo. Anti oli Cloud agambye nti nno nkubuuli nkugambe oyogere erinnya lye nkuleetere obubaka ate kati naawe mbuuzizaayo ani.
Taya gara no sense. Aje ko bije sim. Taya gara mmanyira. Gwe. One mkazi asingo utagara mmanyira monsi. Agambia cha? Aje ko bije sim taya gara kamanyiro. Kapaga nyamba. Ndira. Ahe nkuyamenti amgana. Nkunyonyola. Kapala. Eh? Omwala akola mulimu ki? Asomesa. Ikati alaika alina mukirasi mukazi wattu. Yapa. Muganda wange, nkugambye omwala tayagala kamanyiro konna. Omugambye twaiko. Ate mugambye, weyagala mugambye byesiri, nzisinze Ivan. Atwagala mnimbe. Ai, paleka. Eh? Mana tegala, mudomu, kale kyentegedde nti akwagala nnyo agenda nakufumbirwa. Das angambye nti mala okusoma. Agaye nti gwe omala okusoma agenda kufumbirwa. Kale bambi. Agala kyanga. Gamba omuwala aganye. Poliza. Wama mwoga magezi, alo radio Simba. Michael. Eh? Kaja joni, siko makwaya unisika hona kukiketi na kukumate mwari. Mm-hmm. Oyoshie mwaro mwona ya lepo kule, jomwara mwepo. Alo? Alo? Oye? Oliku Simba sebo, eh? Wanji? Hello? Wanji sebo? Hello? Nkukute sebo? Okay, Muganda wange tetuuliziganya. Hello, Radio Simba? Hello? Wanji? Hello? Hello? Nkuulira sebo? Balaga? Wanji? Hello? Sebo nkuulira. Okay, Mugano going in. I hate to do this again. Why? Hello? Wanji? What are you doing? Kali, what are you doing? I'm going to go to the house. Hey. Wanji? Okay, nangi nkwagaliza olunaku olulungi webale nnyo. Okay, esimu zaffe ze uyitako kuba wano eri 0704 9 3 0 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